Banange kino ngenda kuchogera ku lwa banange fenna abasalawo tuleke buli kimu emirimo gyaffe gye twatandika najjo mu bulamu by'okutetenkanya mu nsike y'okuyiiya ne tusalawo tweyunge ku mukululo ogutaasa oba ogununula ensi yaffe tusobole okugoba nakyemalira musibira mubwa ku bukulembeze bw'amazeko emyaka 3-5. Banange bana Uganda njagala mweje mu mentality eno nti buli muntu akola video zino obanga zivola government ya mwami Museveni nti tukolera Bobi Wine oba Bobi Wine yatusindika. No, Robert nina emyaka 3 mperera ndabirira nina obuvunanyizibwa bw'enjawulo nina abantu nga 10 mwaga abanetolodde kitegeza nina obuvunanyizibwa ndi muna Uganda nonda natuka emyaka egironda ndabye bingi mpise mu bingi so si kyagulanyi nti yantuma okukola byenkola newe mba nvumiridde ebikolwa bya mami Museveni kyagulanyi abatakimanyi kuba si ya holding esimu eno si yankwatidde n'esimu kyagulanyanyiza n'okuba tamanyi na wensuze tamanyi na wensula tamanyi kyendya si asasula mu bufunze oba si asasula buli sekinomu oba lumbuye oba kojjo mugezi oba sami oba aniye na munanchuka chuka kyagulanyi wavayo nakola statement enchamu nga fetujira banga enchamu tuyina okumugambako kuba kyagulanyi si dictator kyagulanyi mukulembeze era nga njagala okwongereza ku kino nti njagala okubategeeza kyagulanyi ebintu bino byamusukkako naye ntegeera sebo mukama waffe oli mukulembeze waffe tukwagala tukuwa ekitiibwa tetusobola kuvaamu era tetusobola kulyamu lukwe naye ensonga ezikwatagana ku nsi ya Uganda ne Buganda byonna bw'olaba nga waliwo kye tukoze nga kikususeko taata nkusaba bireke bino byakusukkako entegeera naawe kennyini mukama waffe lwaki ffe tuli ku mawanga eno tukola 10 ku 10 tustruggolinga nnyo n'okukwata sente zo ze tukola kubyeyo ne tuzisindike waka zibeko beziyamba oba zibeko bezitukolera tulina ebintu bye tusubula okuva mawanga ag'enjawulo naye omusolo bagutugereka kye kimu n'abagagga tulina famiri eziri eyo ezirwala buli lunaku naye tetugenda kukkiriza mayiga kwefula kubba Buganda kwefulira Buganda na buli kimu ekya Buganda kyonna kisaanyaawo tekigenda kusoboka twagala Kabaka wafajjanja bwe mu mbeera yonna ekimala kimala tukoye okumanyirwa NSC yo mayiga oli musajja Muganda gw'okuze osinga ne Kabaka obukulu kuba ye Kabaka takula fetu buli lunaku tuselebulatinga myaka gye mito egy'obuto Kabaka takula vayo mayiga onyonyola Buganda era nsaba taata owekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu president waffe tetukuyisizaamu maaso naye bino bikususa entegeera mayiga ebibedde ku TV n'ogaana okulambula ensonga za Uganda ne Buganda kale obuganda Uganda lwaki ndikugamba kuba nawe oli muna Uganda gwe tulaba bei ya mafuta tulaba abaana basibibwa makomera batalina musango tulaba nakyemalira abaana batugumbula buli tutakedde emisango ne bagisibirira ne bagisibaasiba ebintu ebyo tobiraba tulaba nti obuganda bubbibwa tulaba nti Kabaka waffe alina obuzibu lwaki bino tobyogerako nodda ku TV musimbe mwanyi okakase mwanyi kikyali kyatunzi mu Uganda twakula tumanyi nti mwanyi kyatunzi mu Uganda kuba tulina ettaka eddungi naye tebikyaliwo abaana bakola dda sente abaana sente bazijja mu birane mwanyi baazirekana dda n'abaana kati abazaaliddwa tebamanyi mwanyi ebyo dda ku TV notandika tubulire mwanyi tetukyamanyi mwanyi sente tuzijja mu bintu birala nnyo simanyi lwaki
Maiga watuka no sensero Buganda, no sensero Lubiri, no ziba kabaka omumwa, no ziba abambeji omumwa, abalangira bonne mimwa. No ziba nenaba gereke mimwa. Okumanga temusobola kuvayo kutubulira Kiruma kabaka. Oyo kabaka. Tadibwamu. Oyo mutanda. Tadibwamu chayogera chechiba. Toino banaya bagana muveyo. Muleke bareke kuwa buzabuza. Musituka buli omwa ina marogozi. Tuluwanirire kabaka wafe. Tuluwanie kabaka fagene mudwali ya janja we. At least ya tuka mudwali do. Batugame tayina bulwadde.